Tuli ku lifestyle tusinzira Kampala Uganda abantu batadde mu karantini ne bongera okufuna emize mikyamu. Jukira nabagamba ennaku zino abantu emize gibasusseeko obungi. Nze waswa Emmanuel tuli Kampala Uganda kwe tusinzira. Nnoonya nfunaku waswa Emmanuel Ugandan Lifestyle Facebook page gy'oba onoonyezaako. Abantu obuseegu buyitiridde nnyo nti sibakibagamba mu nnaku zino eza lockdown abantu baliwo kati balina byakola. Jukira nabagamba nti bino wammanga tebikyahappeninga. Eyakwana omukazi nga wamukwana matugga ng'osula kawempe eby'okumu meeting nga tebiriiwo because awalo mayiro nga musanvu zolina otambula ogenda omulabe tolina boda tolina taxi olina option emu yakutambuza bigere w'otambulira mayiro mukaaga n'okudda muganda wange awo eby'omukyalo oba bivuddeko abantu bangi bali waka bali idle olw'okuba temira kyemukola an idle mind is a devil's bitch akagero k'abazungu ako. Bali waka batudde buli kaseera obeera olaba otunulira bubina bwa banno omuntu olabakaana ka neighbor kakuze lw'otandika okumanya nti ebbeere livuddeyo kati munnange omusajja amanyikiddwa nga James Kamya ono idleness eri mu karantini obutaba na byakkola bagamba bbula bikolwa likwasa munnankani ya munne emisana akagera baganda bakagera mujja kkamumalirayo nti ebbula bikola likwasa munnankani ya munne emisana naye abaganda temutudde James Kamya ebula bikolwa lyamususeeko ono genda okumaliza ng'akutte muyakiggala ng'akutte muyakiggala omukulu ono James Kamya asinzira mu district y'e Wampala mu Kiyoma village munnange kyamususeeko n'agamba kambuke ne kiggala ono ndabe maama we kiyagira gira kikankane omwana emyaka 14 ono omukulu ono kigambibwa nti yamusikambudde n'amuyingize wuwe era ekyadidde baneighbor kuwulira miranga nga kiggala aleekaana olw'obulumi obadde bumususeeko omusajja James Kamya w'emyaka 5 bwe yabadde amutuusaako bano bayanguye mangu ne bajja for rescue ogenda okumaliza nga bamusanze James Kamya ali mu kutoolako ebibye ku byono omwana omuwala amanyikiddwa omwana amanya tugasirikiridde omwana omuwala kiggala w'emyaka 14 awo munanga bitwebeeza ebizibu kuba kati singa abantu badde bakola James Kamya yandigyewo obudde obudda ku kiggalo namusobyeko lino bete ebbula bikola limbagamba erikwasa munnankani ya munne emisana so ono bw'atyo yagenze okumaliriza nga kyasigazza kiri kimu kyokka baamukutte ne mutwala ku poliisi ndozi olabye bana emwekuume nnyo buli alina omwana wo akuliriddemu oba mutwa kyenkana ki abaana mubakweke nnyo ba anko bali waka baneiba baifula bakola dduyiro kumba tunulira kawalako jukira nti bakyatambula jaka zabuza ku lusebenju akakwabula akajjeko ebibye okitegedde kati nene example ono yasitukidde mu kiggala obitugeeza naye singa abadde akola ogenda 11 odda 11 ndozi olabye okubeera bizi kyekitegeeza oba onfuna wala omukwano gwe gwemanyi ayina omwana gwe yali ayagala okukwana just ku neighborhood awo embeera naye kyamulemesa okukwana omuwala oyo budde ng'akeera omuwala akeera emu omusajja avaawo 3 omusajja adda 6 omuwala akoma 12 kati nga they've never met anywhere okitegeera kati so wano omuntu obulawa full time buli lwofuluma liiso litukisa ku mwana wa neighbor lw'otandika okulaba nti akuliridde atandise okuvubuka bbeere likyali ttono ebirala ng'ebyo ekivaamu ng'atega ekibatu ekivaamu ng'atandika kukusa mwana ng'amuzza manju ono yagenze okulaba nga kiggala ajja mukulira namukulira sayini kati oba ogenda kukwata kiggala okola otya ogira buto ndaye kokola kati saini kye kwata kiggala soleke kujingambe kubanga simayi bwe mugamba kwandoza batabiteke okola saini nogira oti n'omugambo oti n'okyusaamu nogira oba ale kiri Kampala Uganda kale nze waso Emmanuel